abagala nabatu sikukula lyo bufumbo obutukuvu nga bombi bakigaleba nabonyalwezi bene mutende kyawusi emikolo egibadde ewebajja ku luguudo lw'entebe gitandise nakutikira nabonyeyo amaliriza emisomo gye mu by'okufumba nga badde ne mwanyi ne yeebaza bakadde baabwe okubaweerera mami ne dadi senga zizino degree za mwezi mwatutume yatuziba wadde Mutima mlonji. Ikatulante kutoka ku masanyu ntiko yagu matumala ko mwaka. Awamu na mazali kwa ko mulokozi. Oliver Rosemary Bajigala banji betayo ku mukolo gw'okujaluliza ko bannabwe nga Alfred Anganyo wa Bukedde TV1 yabadde avunulira abagole ebadde byogerwa. Abaana b'omujjo babuzizza ku bagenyi wakati mu kunyeenya ku galiba enjole. Senga alonzeeyo Charles bwe batya abadde ku mukolo ne bakuba emiziro olw'essanyu. Oluvannyuma abagole bagattiddwa mu fumba obutukuvu ku ekereziya ya Bugonga Parish entebe nga Father Peter Ssemakula abagasi yabakubiriza okola ennyo tina Katonda gyana abayambira bw'atyo n'asaba abantu abalala okubayambako. Father Ssemakula akubiriza n'abamasinza amalala ng'emizikiti okuteeka nga babuvunuze basobole okufa ku bantu ab'ekikula nga kino. Kyemba wa nti okusooka tutraininge tufube nnyo okulaba nga tuteekamu masinzizo gaffe abantu abamanyi sign language. Abatana bakuwowa nabo babawowe kubanga kino kinene nnyo ekituuse ku baana ababiri tebogera tebawulira tebakola ki naye bonna ne beewaayo ne basalawo bambale empeta. Essanyu ly'amaanyi ly'okuba nti ndabye nti Katonda akola ebyamagero. Ssemakula Mariam yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV.